Matayo esula abiri mukaga. Awo lwatuuka Yesu yamala okwogera ebyo na n'agamba abayigirizwa be nti, mumanyi nti wabulayo ennaku bbiri embaga ejjuukirirwako okuyitako etuuke, era omwana w'omuntu ajja kuweebwayo akomererwe ku musaalaba. Awo bakabona abakulu n'abantu abakulu mu ggwanga ne bakuŋŋaanira mu luggya lwa ssaabakabona ayitibwa Kayafa. Ne bakola olukokwata Yesu bamutte, naye ne bagamba nti, tuleme kumukwata mu biseera bya nnaku nkulu, si kulwanga abantu beegugunga. Awo Yesu bwe yali e Bettaniya mu nnyumba ya Simooni omugenge, omukazi n'ajja ng'alina eccupa erimu omuzigo omulungi oguwunya akawoowo era ogw'omuwendo ennyo, n'agufuka ku mutwe gwa Yesu ng'atudde alya. Abayigirizwa be baalaba ekyo ne basunguwala ne bagamba nti, lwaki omuzigo ogwo gwonooneddwa? Gubadde guyinza okutundibwa ensimbi nnyingi ne zigabirwa abaavu. Yesu we yategeera kye bagamba n'abaddamu nti, lwaki omukazi mmutawaanya? Ekikolwa kyankoledde kirungi. Abaavu baakuba nammwe bulijjo, naye nze sijja kuba nammwe bulijjo. Bw'afuse omuzigo guno ogwakawoowo ku mubiri gwange, anteekeddeteekedde okuziikibwa. Mazima mbagamba nti, wonna mu nsi amawulire amalungi galitegeezebwa abantu, na kino omukazi ono ky'akoze kiryogerwako okumujjukira. Awo omu ku bayigiriza ekkumi n'ababiri ayitibwa Yuda Isikariyoti n'agenda eri bakabona abakulu n'agamba nti, munampaaki nze mubawo? Bo ne bamuwa ebitundu bya ffeeza 30. Okuva olwo Yuda n'anoonya akaseera ak'okuwaayo Yesu. Ku lunaku olusooka olw'embaga erirwako emigaati egitazimbulukusiddwa, abayigirizwa ne bajja awali Yesu ne bamubuuza nti, oyagala tukutegekerewa gy'onooliira embaga ejjuukirirwako okuyitako? Yesu n'abagamba nti, mugende mu kibuga ewaagundi mumugambe nti, omuyigiriza agambye nti ekiseera kyange kinaatera okutuuka. Ewuwo gye naaliira awamu n'abayigirizwa bange embaga ejjuukirirwako okuyitako. Abayigirizwa ne bakola nga Yesu bwe yabalagira ne bategeka embaga ejjuukirirwako okuyitako. Obudde bwe bwawungeera, Yesu n'abayigirizwa be 12 ne batuula okulya. Bwe baali balya, Yesu n'agamba nti, mazima mbagamba nti omu ku mmwe ajja kundyamu olukwe. Abayigirizwa ne banakuwala nnyo era kinnoomu ne babuuza Yesu nti, Mukama wange, omuntu oyo yenze? Yesu n'addamu nti, oyo akoza nange mu kibya yanandyamu olukwe. Ddala omwana w'omuntu agenda kuttibwa ng'ebyawandikibwa bwe bimwogerako. Naye omuntu oyo anaalyamu omwana w'omuntu olukwe nga zimusanze. Omuntu oyo kyandimubeeredde kirungi obutazaalibwa. Yuda eyalyamu Yesu olukwe n'agamba nti, muyigirize, omuntu oyo yenze? Yesu n'addamu nti, nga bw'oyogedde. Awo Yesu n'abayigirizwa be bwe baali balya, Yesu n'atola omugaati ne yeebaza Katonda n'agumenyamenyamu n'aguwa abayigirizwa be n'agamba nti, mutoole mulye, kino mubiri gwange. Ate n'akwata ekikopo ne yeebaza Katonda n'agamba nti, munywe kuno mwenna, kubanga kino musaayi gwange okukakasa endagaano empya ekoleddwa Katonda era oguyiibwa ku lw'abangi okusenyiyisa ebibi. Naye mbagamba nti okuva kati sirinywa mwenge gwa mizabbibu okutuusa lwe ndigunywa wamu nammwe nga mujja mu bwakabaka bwa Kitange. Awo baamala okuyimba oluyimbo lw'okutendereza Katonda ne bafuluma ne balaga ku lusozi olw'emiti emizayiti. Awo Yesu n'agamba abayigiriza be nti, mwenna munadduka ne munjabulira ekiro kino, kubanga kyawandiikibwa nti, nditta omusumba, endiga ez'omukisibo ne zisaasaana, naye bwe ndimala okuzuukira ndibakulemberamu okugenda e Galilaaya. Awo Peetero n'amuddamu nti, abalala bonna ne bwe banadduka ne bakwabulira, ne siikwabulire n'akatono. Yesu n'amugamba nti, mazima nkugamba nti mu kiro kino kyennyini enkoko eneeba tennakookolima
ono negaana emirundi esatu. Petero n'amuddamu nti, ne bwemba nga nteekwa okuttibwa naawe siikwegaane. N'abalala ne boogera bwe batyo. Awo Yesu n'abayigirizwa be ne batuuka mu kifo ekitibwa Getsemane. Yesu n'abagamba nti, mutuule wano nze ŋŋende eri neegayirire Katonda. Awo n'atwalako Petero ne batabani ba Zebedaayo bombi, n'atandika okutyana okweraliikirira ennyo, n'agamba nti, omwoyo gwange gujjudde obuyinike obuyinza n'okunzita. Mubeere wano mutunule wamu nange. Bwe yeeyongerayo katono nnyo mu maaso, n'afukamira ne yeegayirira Katonda nti, Kitange, singa kiyinzika, nzigyako ekikopo kino eky'okubonaabona. Naye gwe ky'oyagala kye kiba kikolebwa, so si nze kye njagala. Awo n'adda eri abayigirizwa n'abasanga nga beebase, n'agamba Petero nti, temusobodde kutunula nange wadde essaawa emu bw'eti? Mutunule era mwegayirire Katonda muleme kukemebwa, kubanga omwoyo gwo gwagala naye omubiri gwe munafu. Era n'agenda omulundi ogw'okubiri ne yeegayirira Katonda ng'agamba nti, Kitange, obanga ekikopo kino eky'okubonaabona tekiyinza kunzigibwako wabula nga nkinywedde, kale ky'oyagala kikolebwe. Awo n'ajja nate n'asanga abayigirizwa nga beebase, kubanga amaaso gaabwe gaali gajjudde otulo. Yesu n'abaleka nate n'agenda ne yeegayirira Katonda omulundi ogw'okusatu mu ngeri y'emu nga bwe yeegayirira mu kusooka. Awo n'addayo eri abayigirizwa n'abagamba nti, mukyebase, mukyawummudde, essaawa etuuse omwana w'omuntu okuweebwayo mu buyinza bw'aboonoonyi. Musituke tugende, omuntu andiddemu olukwe ali kumpi okutuuka. Awo Yesu yali akyayogera, Yuda omu ku bayigirizwa ekkumi n'ababiri n'ajja n'ekibiina eky'abantu abalina ebitala n'emiggo, nga batumiddwa bakabona abakulu n'abantu abakulu mu ggwanga. Oyo eyali amu Yesu olukwe yali amaze okuwa ekibiina ky'abantu akabonero ng'agamba nti, omuntu gwe nnaalamusanga munywegere ye wuuyo, mumukwate. Awo Yuda bwe yajja amangu ago n'agenda wali Yesu n'agamba nti, mirembe muyigiriza, era n'amunywegera. Yesu n'amugamba nti, munnange, kola ky'ojjiridde. Awo ne bajja ne bavumbagira Yesu ne bamukwata ne bamunyweza. Omu ku bo abaali ne Yesu n'ajjayo ekitala n'atema omuddu wa saaba kabona n'amukutulako okutu. Yesu n'amugamba nti, ekitala kyo kize mu kifo kyakyo, kubanga abo bonna abakwata ekitala balifa kitala. Olowooza nti siyinza kusaba Kitange n'ampeereza ebibinja by'eggye lya bamalayika ebisoba mu kkumi n'ebibiri? Kale olwo ebyawandiikibwa ebigamba nti kiteekwa okuba bwe kiti binaatuukirira bitya? Mu kaseera ako Yesu n'agamba ekibiina ky'abantu nti, muzze okunkwata nga mulina ebitala n'emiggo ng'abajjiridde omunyazi? Buli lunaku natuulanga mu ssinzizo ne njigiriza ne mutankwata. Naye bino byonna bikoleddwa ebyo ebyawandiikibwa abalanzi biryoke bituukirire. Abayigirizwa be bonna ne bamwabulira ne badduka. Awo abo abaakwata Yesu ne bamutwala ewa Kayafa saaba kabona, abannyonnyozi b'amateeka n'abantu abalala abakulu mu ggwanga gye baali bakuŋŋaanidde. Peetero yagoberera Yesu okutuukira ddala mu luggya lwa saaba kabona, kyokka ng'amwesuddeko ebbanga. N'ayingira mu luggya n'atuula n'abakuumi alabe binaafaayo. Bakabona abakulu n'ab'olukiiko abalala bonna ne banoonya obujulizi obw'obulimba bwe banaasinziirako okutta Yesu, kyokka ne batabuzuula. Newankubadde abajulirwa ab'obulimba bangi bajja ne bamuwaayiriza, oluvannyuma ne wajjawo babiri ne bagamba nti, ono yagamba nti nyinza okumenyawo essinzizo ate ne ndizimba mu nnaku ssatu. Awo saaba kabona n'ayimirira n'abuuza Yesu nti, tolina ky'oddamu mu ebyo bye bakulumiriza? Kyokka Yesu n'asirika. Saaba kabona n'amugamba nti, nkulayiza Katonda nannyini bulamu, tutegeeze obanga gwe Kristo omwana wa Katonda. Yesu n'addamu nti, nga bw'oyogedde, naye mbagamba nti okuva kati muli baakulaba omwana w'omuntu
ng'atudde ku ludda olwa ddyo olwa Katonda nannyini buyinza era ng'ajjira ku biro eby'eggulu. Awo saba kabona n'ayuza ebyambalo bye era n'agamba nti, avvodde Katonda, ate tukyetaagira ki abajulirwa? Kaakati muwulidde ebigambo ebibi by'ayogedde, mmwe mulowooza mutya? Ne baddamu nti, asaanidde okuttibwa. Awo ne bamuwandira amalusu mu maaso era ne bamukuba empi nga bwe bagamba nti, Kristo, tubuulire, ani akukubye? Awo Petero yali ng'atudde ebweru mu luggya, omuwala omu omuweereza n'ajja w'ali n'agamba nti, naawe wali ne Yesu Omugaliraaya. Kyokka Petero ne yeegaana mu maaso ga bonna ng'agamba nti, ky'ogamba sikimanyi. Ate we yali ng'ayita mu lukuubo olufuluma ebweru, omuwala omulala omuweereza n'amulaba n'agamba abantu abaali awo nti, noono yali wamu ne Yesu Omunazaaleeti. Petero n'addamu okwegaana ng'agamba nti, ndayira omuntu oyo simumanyi. Nga wayiseewo akaseera katono, abaali bayimiridde awo ne bajja ne bagamba Petero nti, ddala naawe oli omu ku bagoberezi ba Yesu, kubanga n'enjogera yo ekuloopa. Awo Petero n'agamba nti, oba byenjogera si bya mazima, kale nkolimirwe. Era n'alayira nti, Katonda alaba, nze simanyi musajja oyo. Amangu ago enkoko n'ekookolima. Petero n'ajjukira ebyo Yesu bye yali amugambye nti, enkoko eneeba tennakookolima, ono neegaana emirundi esatu. Awo Petero n'afuluma wabweru n'akaaba nnyo amaziga.